the point ku Daily News Channel nze Shafik Alfred Kananura kutegekera program eno nga tulina ensonga nyingi zitugenda maso okubaganyako ebirowoozo nga nonnaku olwaleero tukomyewo ekitiibwa Simon Kaitana nga gye twakoma okulaga emboozi za consultative meeting ezimu consultative meeting zetuze tukola abanyarwanda nga bagenda mu maaso n'okulaba nga bateekateeka etteeka ate eribawa obutuuze obwannamaddala wano mu Uganda n'okulaba nga tebaggibwako biwandiiko nga bwe kiri mu kukolebwa kati ku banyarwanda abamu abagenda naddala okufuna passport bafundikira ate tebazifunye nga ne national IDs zibaggiddwako nga basigadde mu bbanga si bannayuganda ate nga si banyarwanda. Tukomyewo ne Oweekitiibwa Simon Kaitana abaiko byatunyonnyola ku biki oboolyawo ebizuuliddwa mu bannayuganda abanyarwanda mu consultative meeting ze bagenze maaso si bannayuganda si bannarwanda wabula waliwo enjawulo wakati wa banyarwanda ne bannarwanda. Abannarwanda bebali eri bebali bano banyarwanda ly'eggwanga lyabwe. Webali nnyo tutangazaamu ensonga eyo balya abali eri be bannarwanda bano banyarwanda mu Uganda katnedda eggwanga lyaffe tuli banyarwanda so si bali abeeri bannarwanda kugamba ndi mukola direct translation. Yes. So kugende maaso n'okubuuzaako kuba tulaba ku Daily News Channel nati tugende maaso n'ensonga mbalamusiza nnyo abantu mwena abatuwuliriza abali ku Daily News Channel era nebaza abannamawulire ba Daily News Channel okubanga mubadde mutambula naffe mu nsonga zino nga mufuna amawulire agakwata ku nsonga y'abanyarwanda era ensonga eno nga mugezezzaako okusomesa abantu baffe abatambula ku mukutu gwammwe abawuliriza omukutu gwammwe era ne bagulawo. Ensonga gye twasembayo okwogerako nabagamba nti tuli mu kutalaga eggwanga Uganda awali abantu baffe webawangalira oba webabeera mpozi okusinga okwawulako amawanga amalala nti amawanga amalala nga bwe twabagamba nti galina permanent settlement naye abanyarwanda bali roving bali mu bitundu byonna ebyenjawulo ne kalamoja gye bali bulungi era neteeso gye bali era ne meeting zino ze tuli mukola nga tutalaga eggwanga lya Uganda okusomesa abantu baffe lwaki babadde bafuna obuzibu ensonga eno babadde tebagitegeera okusookera ddala nga bwe nabagamba nti constitution ya 1995 ya concentratinga nnyo ku mawanga agalina permanent settlement naye nga buli ggwanga lyonna mawanga ag'enjawulo gayina communities zino ezibeera ziri roving ezitali stationed in one area. Nate tunabagenda yeeyo nnyo tubaza ezimu ku nsonga obuulyawo zetuze tutunuulira biki sofa ebyakazibwa mu ntambula zino zemukola okusookera ddala buki bwe basinga okusanga okusookera ddala abantu baatunnyonnyodde nti n'okutandikira ddala ku fomu 3. Fomu 3 ye fomu gy'ojjuza ng'osaba endagamuntu origin. Kati omunyarwanda bw'agamba nti ewaffe Gomba for example obe wammwe Mubende nti nva Mubende omuntu straight away oli akola interview agamba nti Mubende awo wabeerawo Baganda kubanga eyo kingdom yaki ya Buganda. So gw'omunyarwanda toyinza kubeera ng'oli waki wa Mubende okitegeera ne batulaga nti neeyo fomu yennyininyini fomu 3 erina okukyuka kubanga bakonsideringa kiri kye mbadde nkugamba permanent settlement ng'ate waliwo roving communities okitegeera and other borderline ethnic what groups ez'enjawulo ezitalina locations eziri permanently nti wano ojja okusanga engalabi ya Nyamwiru ojja okusanga engalabi ya gundi ya Kintu wano we yaseerera ebintu ebyo kubanga awo era etteeka bwe libanga olitegedde kiki kye lyogera nti you must prove beyond reasonable doubt eyo ye policy ya internal affairs that you must prove beyond reasonable doubt that you were member of indigenous community indigenous kasangwa butaka
oba abanansangwa bazali banansangwa so kakati yembera ebadde almost ngabanyarwanda batambulira mu kizikiza webale nnyo kati ngabanyarwanda yibwaga mati wafe gomba jinazalibwa jaji wange jiyazalibwa naye je bamuzika olinga gamba agomba wabera yo bachi baganda bagamba ntiwe wafe busoga luka oba gundi kamuli olya gamba ate kamuli wabera yo basoga okitegeera gutoyinza kola ki so olaba anti definitely awa abera mu disqualifying zo kubachi okuba mu na Uganda bina ebintu byokusomesa sibi yangu mwami Kananura abantu bangi nnyo babadde tebamanyi nsonga eno era tuli mu kusomesa nga tusomesa n'abantu abamu abali mu Constitutional Assembly kubanga kino ekitu abamu abali mu Constitution yes ababa gasematika tebategeera nsonga eno kati tugenze tubasomesa era abamu ne babeera honest ne bagamba mu butuufu ensobi yakolebwa waliwo eyagikola nga alina interest ye naye ffe tetwakikola ki tetwategeera nti ekyo kyekyali kigenda okuvaamu ngojeko abantu okusomozebwa kwe bafuna bana abantu naddala abawansi bo enteekateeka yaabwe mu kusanga ebadde ki oluvannyuma lw'okuba nti bamiddwa obutuuze tebamanyi we badda kiki ekibabadde mu bwomu actually abantu b'owansi oyogedde bulungi abantu baffe sijja bayita n'abawansi ababulijjo abantu baffe ababulijjo bo babadde balinzi okwata omuntu ne bamugwa mu bulago ne bamutaganjo nga balowooza nti bali ababikola ekyo si kinyola nkoto kandi kye ŋŋamba omuntu bw'obanga kwegamba omusindise ku kisenge ajja kulwana ave ku kisenge for example singa obadde oli mukungoba kino kisenge wano nga siina wenzira mba ninakola ntya kwerwanako nkukutuge kukuba teke mpitewo okitegeera so kakati abantu baffe babadde wabaddewo n'abantu abamu ababadde bali mu kubakuŋŋaanya oba mobilizing beekumeko ogutakola ki ogutaaka bayingire abantu bonna bakole ekintu kyonna kyonna ekitakola ki ekitakkirizibwa mu mateeka obaolyawo olw'okuba nti babadde bamanyi nti ebintu babadde babibamma nga ababibamma baagala kubibamma buki tusuubire nti enteekateeka eno n'ensomesa gye mubasomeseza egezezaako bakkakkanya era ngeri ki gye mubakuttemu okulaba nga tebakola era kakati we twogerera wano mwami Kananura nti abantu balinze just firimbi gavumenti okwanukula omulanga guno okukyusa article 10 kyebalinze kubanga singa tekyusibwa then awo bagenda ku plan B oba plan C otegedde bulungi ensonga eno njagala gibagamba nti bo olw'okuba nti babadde balowooza nti internal affairs yeri mu kubamma babadde batunuuliza emitima gyabwe babadde bagitunuuliza internal affairs naye okuva we bategedde etteeka nti problem bagikolera mu 1995 mu constitution balinze gavumenti okukola amendment ng'amateeka gonna gonna gavumenti gebadde ekola olw'embeera ebadde ejja nga tekwatagana naki na kiseera ekyo ndowooza mwawulira togikwatako emyaka egirimiti mwagiwulira naye etteeka baalikola ki baalikyusa so bwabeerawo nga waliwo etteeka erinyigiriza abantu yunga gavumenti buvunaanyizibwa bwayo okubeera nga esobola okutereeza ki etteeka eryo buzibu ki bwe musanze mu tteeka lino okulireeta nti obaolyawo kidiyinza okwemesebwa okuyitamu obuzibu bwe tusanze nti etteeka lino community y'abanyarwanda y'abantu bangi over 10 million abantu abasukka miliyoni 10 kati wabaddewo bannakigwanyizi ababadde bakozesa community awo nanga bakwalifayinga okubeera bannayuganda bulungi nnyo bannayuganda waliwo abajja muno nga bavudde eri kola business ngabaddayo tuli mu kwogera tuli mu kwogera ku muntu eyazaalibwa wano jajjaawe taatawe era nga gavumenti ya Uganda oba Uganda eya 1962 yamusanga wano gamanga famire ye esukka emyaka 5 webale nnyo ng'esukka emyaka 5 emyaka 6 emyaka 10 ng'eri mu Uganda emyaka 2 waliwo n'abalina emyaka 2
ngabali muchi mu Uganda kati obuzibu kyubwe mukyasanze so far anti kyemba denku gamba nti obuzibu bwetu badde bwetu sanze ku nsonge abantu abo okubabuulira nti basically problem eri kuki eri kusemateka atikote bubwe balaba nti baba wandika mu kibanyi oba okubali sitinga mu schedule yokusatu eriko amawanga nga balabanga mwebali naye nga tebamanyi aha tukwalifyinga kufuna chiri kakati tuina tubadde tulina okubasomesa nti yadde bakuwandika wali waliwo enabling law obeteeka erinyonyola oli gwe bawandika wali yani kati iyo eryeteeka ye article 10 ebadde eino okubanga ekolebwamu ki ennongoserezebwa ekibuuzo kyange we kijira nali mpuliriza omu ku bakulu mu Internal Affairs omwogezi nga agamba ebimu ku bimisa abanyarwanda ebiwandiiko oba passport nga baagala ogenda ebweru w'eggwanga tebasobola kunnyonnyola na kukakasa nti ddala bajjajja baabwe bali kuno oba sibe tebavudde eri kujjakolera muno bizinesi ne beesanga ngaate beetaaga okugendako ebweru w'eggwanga ne basaba passport ekyo kibalemerera kyekibwe bamisa kakati era kyenkugambye nti olutalo lwe tubadde tuyina era nga abamu era tukyatambula kubanga kapasiti gye tulina si y'amaanyi okutalaga eggwanga Uganda okubanga tusomesa abantu n'abamu kati ng'omwogezi wa Internal Affairs abamu nabo beetaaga ne tubasomesa kubanga okusookera ddala bw'ogamba nti olemereddwa okunnyonnyola obuvuno obuddo ekitegeeza nti miliyoni 10 bwe ziba ziremereddwa wabeerawo ekiki ku kibuuzo kyokola ki kyobuuza bw'oba ogamba nti bajja ddi era threshold oba olunaku lwe baali balina okustopinga lwali lunaku ki kubanga no omuntu omukulu ennyo wano mu Uganda wa mu Buganda for example bwe tumanyi the first Muganda gwe twasoma nga tukyali mu primary yali kintu ne bakulaga nti n'ekintu yajja buki ekitegeeza nti amawanga gonna gonna gajja buki Uganda yali ebyawo nga kibira weebale nnyo nti amawanga gonna gajja buki kakati gwe bw'ogamba nti bajjajjaabo bajja ddi nga waliwo okuva ddi ekibuuzo ekiddako ogamba okuva ddi bajja ddi okuva ddi mu byafaayo bya Uganda tewaliwo threshold oba ekkomo eritulaga nti bannayuganda abajja mu 1906 be bagenda okubeera baki wabula litmus gundi test gye tuyina era gye tuyimirirako nga bannayuganda ffenna nti eggwanga Uganda libaita republic eri eriyina constitution eriyina ebendera tiryabeerawo mu 1906 nga mwenda nga munaana mid-90 ogw'ekkumi okitegeera so era eri eggwanga baabala abantu nga bwe nabagamba abantu abo ne bagenda nga baboogera nti lino eggwanga lirina abantu 7 lino lirina abantu 10 lino lirina abantu 5 bana amawanga n'amawanga genyininyini agalina abantu bano be bayita abanyarwanda be bayita abanyankole be bayita abaganda n'abalala be bagenda okukola eggwanga lye bayita ki Uganda oyina mweko okutya nti etteeka lino liyinza obutayita liyinza obutakolebwamu nnongoosereza siinaamu kutya kwonna era kakati tutandise okulaba nga endowooza eno nti abantu abamu ababadde beefuula bannampulira zibi batandise okuvaayo okutegeera ensonga eno bulungi kubanga nalabye minisita wa Internal Affairs nga naye avaayo Jeno Muhoozi nga agamba nti mu butuufu ensonga lwaki bano abantu bakompulaininga wateeka eririwo yayogedde etteeka mpompozi nga tukyusiza etteeka lwakuba ye yalyogedde mu kubalaata okitegeera ng'alinga alowooza nti kiyina kubeera bwe kityo okitegeera kubanga yayogedde
wachi beba complaining nga boka eh na yo garanti omanyi bwe twali tuli mukusa ensalo abazungu bwe bali basala ensalo waluwa abantu waluwa ebirungi ebyajjamu waluwa nebibi difficulties tiya kijeyo nti ebibi yayogedde difficulties ne difficulties ndoza ebizibu ebyakola ki ebyajjamu naye nga ffe sagala bannayuganda balabe ensonga y'abanyarwanda ng'ekizibu kubanga bannansi ng'abalala okitegeera so kakati ggwe bwobanga tosobola bamanejinga omanyi leadership oba obukulembeze bwonna bwonna ekigendererwa ky'obukulembeze kwe kuorganizinga n'okumanejinga abaki abantu so it is a vote of no confidence mu bakulembeze bwe babanga tebasobola kusolovinga problem ya management. Then that is incompetence. Yabakulembeza abatasobola kola ki? Naye olw'ensonga engeri gye tugenda nga tusomesa abantu abamu n'abamu abali mu government babadde tebamanyi buzibu buno era babadde tebamanyi wa problem ekola ki? Weva. Naye okusinziira ku kusomesa kwe tukoze nga tuli wamu ne munnamateeka waffe mu bitundu byonna bye tugenzeemu era nga bawuliriza era nga bali coding bategeera nti problem we yali eri ku article 10 era kyobolaba nga extension ya mass renewal of national ID bajongezaayo okubanga basobola okugonjola problem eno kubanga problem eno singa ebategonjoleddwa esobola okuleeta akasambatuko mu nsi yatu Uganda. Mu consultative meetings ezize zibaawo bamu ku bantu abaziba sisinkani baali bali well convinced eky'okusaba obutuuze era nga basaba obutuuze nga bali mu pipeline ey'okusaba obutuuze bakkirizibwe oba bagaanibwe singa etteeka lino liyita ng'omuntu yali mu process eyefuna obutuuze asigalawo tugenda kusaba gavumenti okuwa amnesty. Amnesty omanyi kyekitegeeza okusonyiwa abantu. Actually sina kisonyiwo this time around kubanga babadde babimpozinga babadde babaforcing omanyi omuntu bwonyigiriza nnyo omuntu n'omugamba kakati kino kakati kamali ga so tujja gamba gavumenti egabe amnesty n'abantu benyininyini kankubulire mukulu Kananula kisesa nnyo waliwo naba vako aba bali bali mukusaba obutuuze waliwo n'abantu abalimba amawanga gaabwe ne bagamba banyankole baganda bacholi bateso kimbadde ngendo kubuza bikina janga it is optional mu jema wanga kana agaliwo munachi tekisoboka ekyo kyote kijja kusoboka kubanga tekisoboka eddembe ly'omuntu likiriza omuntu okweyagalira mu gwanga lye liyazalibwamu nakugamba nti eggwanga Katonda yalimpa obutuuze omuntu ayinza obuza nyinamu nagamba nja bukuwa oba sijja bukola ki sijja bukuwa naye eggwanga Katonda yantonda yakola ki omuntu ono yali asaba teeka lize liyise atakyalina kusaba butuuze naye ate wali mu system kiraga yali asaba butuuze agenda kusigalawo kati ensonga eyo kyetuva tugamba nti gavumenti egenda kuwa abantu bonna bonna omukisa omuntu okwogera amazima gwanga lye ettuufu kubanga tetusobola kukulembera gundi tetusobola kubirembera gwanga tuli kulembera mu bulimba mu bugumaza na bulimba omuntu olina omugamba nti kati biri ebyaliwo olw'okuba wali onoonya engeri gy'oyitawo kati ddamu gwanga lye ttuufu era bayodatayo genda ogikyuse First point ku Daily News Channel nsonga y'amawanga mu ggwanga lya Uganda nga tufundike kalowoozo ki k'owa abatukulembera mu nsonga y'obusosoze mawanga singa kino tekikolebwa ddala obusosoze mawanga bunaaba bukwatiddwa mu nsonga y'ekikulu ekirowoozo n'amagezi gempa abakulembeze baffe actually amagezi gempa si kirowoozo nti ensonga eno nsonga nkulu nnyo nsonga ya gwanga ya identity nti ensonga ya bwa Katonda yatonda abantu abo ya butonde like toyina yadde kantu konna k'osobola gikyusaako
era gwe alowooza nti osobola ogikyusaawo ogijjawo mpozi nga gwe tewakolebwa Katonda wabula sitaani ye yakutonda. First point ku Daily News Channel mbadde Shafik Alfred Kananura ne weekitiibwa Simon Kaitana akiikirira Abanyarwanda mu lukiiko lwa Buganda nga tutaanya ensonga ez'enjawulo. Ennaku z'omwezi 14 omwezi guno tuli mu bitundu by'Obutoroogo era okusisinkana Abanyarwanda abawangaalira mu bitundu ebyo okulabanga nabo. Actually, I mean, to live to Logo, Abidi Musambo, Tulika Sanda, we two vai to Gendambiko, Kayunga, Mugundi Mukono, to Genda Busoga region, we two vai to Genda Kumawano to Gende, Gomba Sembabule, so to Genda Kutalaga by Omezo, we come in every Gendo Tukira, Jakua. Tuyanze again, no wako. Butoroogo bitundu ya Mubende. Nizo gamba Butoroogo chiri saidi wa. Obange wa muwari ye chitundu cha Butoroogo. Noroza DJ. Tuli mbitundu ya district AM Mubende. Wita Mubende mtawuni no wanga taka kumiru. Yes, sir. Tuyanze again. First point, ku Daily News Channel. Subscribe or share link. No muntu ye nage ni masa no kubanga tegera message. No, tuyanze.